Olukiiko luno lutandise ku saawa 8 ez'omutuntu n'ekigendererwa eky'okufuna eky'enkomeredde ku nsonga z'omu Kisenyi okuva eri KCCA. Bannannyini mataka ne bannannyini bibanja be bayitiddwa mu lukiiko lwa leero. Wabula Steven Ojoko ng'ono ye mukungu wa KCCA avunaanyizibwa kuteekerateekera ekibuga, bw'asituse okwogera ayogedde mu luzungu ekijja abantu mu mbeera. Abantu basoose ne bamugaana okwogera nga bagamba nti tebawulira luzungu, songa n'ebyabadde ayogera ababadde tebabiwulira olw'obutabaawo muzindaalo. We expect the landlords to sit down with the vivanja holders and discuss a way forward. Omwezi ogumu gwe batuwadde January tugenda kubba ssente wamubaka okuzimba zino flat market ze baagala. Kyokka era tewali kinene kyanyo kituukiddwako, abantu ne beekyanga nga bagamba nti wakiri baagala omuntu ali ku ddaala lya town clerk. Kinajjukirwa town clerk wa Central Division Christine Tusingwire n'amyuka RCC wa Kampala Arani Kajiki bagenda ku Kisenyi gye buvuddeko ne bayimiriza okusengula abantu bano. Ojoko bw'alabye biri bityo n'anoonya erya mulese okwetegula ekibabu. Bano balumiriza bannannyini ttaka okwagala okwekobaana n'aba KCCA olwo babagobe nga tewali nzikiriziganya yonna. Balandlords baalabye ba KCCA basobole otusenderawo ffe bye twateekawo, landlord bw'ajja ssente ze muba mwateesa sizaagenda okkuwa. Do not understand what was the aim of meeting us. We are very bitter and angry. Tekimanyiddwa obanga olukiiko luno lunaddamu okuyitibwa okugonjoola ensonga za KCCA. Peter Mwesi, NTV, Akawungeezi.